mugamba mutya great opportunity kansubire muli bulungi amanya n'eddoboozi Kibuka Ibrahim Like a Horse Mirrors. Kutte page zino ziringa 2-3 mu ngalo ziriko ebintu bye tugenda okwogerako wano kusinga naye omulamu oguli mu ggwanga mugumanya amakulu agasinga ekikola amawulire ku ffe ba entrepreneurs. MTN Uganda yasazeewo okugenda ku IPO. IPO ndowooza kitegeeza just initial public offerings. Gwe mulundi gwa MTN okugenda ku stock market mu ggwanga. Kati twogera n'ababadde bamanyi ku kye bayita stock exchange ye Uganda Stock Exchange nga ne stock market bamanyi kye kitegeeza. Abatakimanyi maaso awo tugenda kusomesa ku migabo gye bujja naye kati njogera n'abo mwekka abalina kye mumanyi ku kye bayita emigabo. MTN yagenze ku stock market ye Uganda abangi kye tuyita World Cup y'aba entrepreneurs. So kati discussion yegenda maaso omulamwa ababeera mu group zaffe gye tunyumiza emboozi za business. Omulamwa omukulu ogusinga ogenda maaso guli nti onaagula emigabo toogule. Bw'oba toogule ki ekigenda okugaana? Bw'oba onaagula ki ekigenda okuleetera okugula? Ye bwe ngula emigabo nfuniramu wa? Bwe sigigula nkolera waloosi. Tuli ffenna kati awo we tuli olwaleero. So nabuze ekibuuzo kino mu group kyekimu ku nsonga endeetedde okuvaayo mbeeko kye nkyogerako. Nawulidde ng'abamu bali negative abalala bali positive naye mu kukireeta nina mukwano gwange eyasoose okuŋŋamba yampeereza ebikwata ku MTN yampeereza PDF yonna bwe yamaliriza naŋŋamba mbu kati gw'omanyi oba onaagula naye nze sigenda kugula. Nensirikira ne ŋŋamba ki ekigenda omugaana okugula nenjagala ndivinge deep ngende munda mu bisenge bye MTN eno nsooke ntegeere lwaki omuntu aba yandiganye okugula emigabo gye MTN Uganda. So ninako wano statistics entono oba data muyite data omutono wano atulaga nti MTN Uganda egenda kutunda emigabo mu Uganda. Mu byafaayo ebitono ka brief history akatonotono MTN yajja mu Uganda mu 1998. 1998 kitegeeza olwaleero tuba mu 2021 kiba kitegeeza MTN ina emyaka 23 e Uganda. Ompuliriza? It is okay. Emyaka 23 e Uganda. Ku myaka 23 yatandikira South Africa mu 1994. Kitegeeza mu 1998 yali eweza just emyaka ndooza 4 nejje Uganda. Kati e Uganda mwana tabiri ya South Africa. Era MTN South Africa oba ba South Africans oba bazungu nga bava mu South Africa oba ba South Africans be bananyini MTN. Tegerekeka. Yes, era bayina obwannanyini mu MTN Uganda bayina ebitundu 96 ku buli 100. Kitegeeza fenga Uganda MTN tujinamu ebitundu ebi bina. Ntegerekeka? Yes. Kati bujo nina abantu bempulanga tebaagala kukozesa MTN, tebaagala gule bahoza eyo network ya Museveni boss ko. Nange kyalo teri kibinga kyalo. Uganda namba eyinamu ebitundu ebi kale tulowooze nti ne Museveni ayinako ebitundu 1 oba 2. Okitegeera? Kati mbwolwo bwogaana okukozesa MTN mbw abeera afiiriddwa nnyo. Uli mu kufiiriza bali ba South Africans naye toli mu kulumyani sevo. Ntegeerekeka? Yes. So MTN yajja mu Uganda 1998 tumaze nayo wano emyaka 20. Yes. Kati mu ntegera y'abantu ababulijja abatonotono bakulaga nti MTN okumala wano emyaka 23 ba South Africans batufunyeemu nnyo. Okitegeera? Kuba sente zonna MTN zetukolamu obuwumbi n'obuwumbi ebuddayo wa South Africa. But ekibuuzo ate era mwerabidde nti ate era MTN yetuwadde opportunity okubeera nga bwe mbadde njaga MTN tennajja wano twala ne networks endala nga tezinnajja ng'omuntu bw'afiirwa olina okutwala ebirango ku buddu
ku CBS ngino nga balina n'enkola nga bamanyi n'okuziika omuntu ne wayita weeks 2 gwe nga lwomanya munenge Ssemambo yafa ne tumuziika twasindika omwana n'ajjira kagaali agenda otuusa obubaka ngeno gyavudde bamaze okola ki okuziika tutandikire ku kuziika kwokka ebyo bye ebyembaga nga tetwogera nge communication yaffe butyo message bwetambula tulina kuyita mu ngoma kuba uli abayizi kuba ngombe bakuyita kufuuwa ngombe kyalo kimu bibiri bebamanye ekigenda maaso bwoba oyagala otegeera embeera bwe yali kitwale nga bolaawe tubadde mu lockdown nga teri kutambula nga abantu abali okumpi awo mwe mweziikira omuntu wammwe singa nawo ate kati kigulu kyali kibi nnyo okitegeera naye otunuulira omuntu oba muyita atategeera oba kinga ayina effutu okuwa MTN butamanya ngaddira natandika naga MTN eno sente zonna kati bannabyabufuzi abaagala okuleeta ebyobufuzi ebyobusosoze okitegeera kakati sente zonna bazikola bazitwala eri nga tonnaba kunyiigira sente ze bakola kutwala eri kye bakugasiza kyo kyenkana ki kubanga tetulina kampuni z'abayindi oba abazungu nga tezo za gambling okitegedde nga bazi kasino neweebuza bo batugasa kinga tukiraba naye MTN omugaso gwe MTN mu Uganda emyaka 23 gye tumaze nayo kitondebwe tusooka okutendereza okitegeera nga tetunatendereza kye batufunamu naye ekyo kizibu ky'abantu mu ggwanga lyaffe lyonna nti omuntu atenda obubi bwa bank oba obubi bw'abasomesa obubbi bwabwe naye nga n'okuyiga obuyizi nti babbi nakyo bakimusomesezza busomesa ntegeereke kati nga tonnaba kuwulira nnyo nnugu ate kaakati omanyi bwe twogedde nti ebitundu 96% byaba South Africans omuntu atandika onyiganaga sente zonna bazza waabwe sente zo embwa zitubbye nnyo ezo okitegeera ddamu ojjukira akaseera omuntu obwe yafanga ng'ebirango birina kubeera ku radio kati nga buba tolina busobozi biteeka ku radio mubikkira bakumpimpi awo then omuntu omu bw'atambula n'agenda ekyannamukaaka alina obusobozi yagamba ku bantu bamwe nti ino muzeeyi Peter yafa ne tumuziika nti munnange obimanyi ntegeerekeka kati ye MTN gye yatukola ki yatujja okay netutuusa ku level nga ate n'okwogera tetunnamanya nakumanya nti omuntu asobola okuba essimu n'ayogera abantu batandise okukwata amasimu nga baleekaanira waggulu nnyo lwaki nga takkiriza nti bw'ayogero n'oweri ayinza okuwulira kati ng'alina oleekaana nga mulimu obubonero bubiri either okuba n'essimu oba naggagga oba okuba n'essimu oyogera nnyo nga tosuubira nti ali eri akola ki nze muzeeyi wange yalinyanga ku kiswa n'atunula emitala alina essimu naye alinnye ku kiswa atunula eri kuba era bajjanga wakabe bakubira ku ssimu basobole omuwulira Allahu Akbar. So awo wetuvudde netuleeta netusembeza okutuuka ku level nga buli muntu asobola okugula essimu okitegeera ne wajja ne bakompitita banne waayo abalazi Airtel n'abalala so MTN olwaleero etwala ebitundu 5 obanga mu 3 ku buli 100 ku masimu agali mu Uganda oba emikutu gy'amasimu kitegeeza yeekulembedde mu katale okay yes sir Uganda enamba eyina abantu abakozesa amasimu emitwalo obukadde 28 obukadde 28 n'obutundutundu 3 kati ekyo kitwale nti obukadde 28 nga mu emitwalo 3 egy'abantu bakozesa essimu ompuliriza yes sir ku bukadde 28 mu emitwalo 3 egy'abantu MTN Uganda eyinako obukadde 14 okusinziira ku Google obukadde 14 mu emitwalo 9 naye yo MTN etugamba nti katolale ino obukadde 15 okusa ku report eyavuddeyo wiiki ewedde obwabakozesa ki kitegeeza ku bukadde 28 bebe yinako obukadde 15 ndowooza okiraba nti eba yabuuse dda 14 eba yasusse makati sibi ebitundu 5 mu 3 ku buli 10 kitegeeza bana abalala basigadde be bagabana ebisigadde zi Airtel Ketu n'ebirala ntegeerekeka yes sir mu 2010 nga nfunye data wano kutandikira ku 2017 yayina abantu obukadde 11 mu emitwalo 2 abaali bakozesa MTN then mu 2019 ebadde n'obukadde 12 mu emitwalo 6
owulira data. Yes. Then kati mu 221 erina obukadde 15. Ku bukadde 15 obwo bwerina obukadde 8 mu emitwalo 6 egy'abantu bakozesa momo user. Kati simanyi oba mumanyi momo, MTN momo mumanyi. Things are better. Ebyo kale kwe kitwale nti okuba ne weeyagala okitegeera baterba oteekako eddakiika ne weeyagala. Then obukadde 4 mu emitwalo 7 egy'abantu bakozesa data, ba data user. Ate babayise ba active user. Kitegeeza nti abantu abagula data we MTN obukadde bona bagula data we MTN kitwalo ne daily oba ne monthly oba ne weekly. Kati bano abamomo bakozesa ne mobile money. Ntegeerekeka. Yes. Kati era nawe boyagala omanya value ye MTN nga tonna yombera sente ze batubako soko otegeere wakolanga otyo okuweereza sente mu kaddaali erw'amalenge nga gwoli Kampala olaba olutalo mu wayitanga ennaku ezo nve ennaku 2-3 emabega naweereza sente Zambia tadoba miliyoni nga 2.5 naweereza sente Zambia ne bansalako emitwalo egi. Kati oba oyagala omanya value ye MTN tandika lugendo kutindiga genda Zambia otwala obukadde 2. Ntegeerekeka. So ngezaako kujjayo makulu ga telecom companies zino. Tutuuke ku kinyusi. Okay? Yes sir. Kati olwaleero MTN wano wetubadde yatuwadde omukisa, nze nguyita mukisa, okufuuka ba shareholders mu kampani yaabwe kye bayita IPO okugenda okugula emigabo mu kampani yaabwe. Okay? Yes, bw'ogula omugabo ekyo kikolwa ekitegeeza nti ofuuse omu ku bannannyini. Uganda enamba ebadde eyina MTN ng'egitinako ebitundu ebi 4 ku buli 100. Olwaliro MTN bw'esalawo okutunda emigabo yagambye egenda kutunda ebitundu 2 ku 100 ez'MTN. Kino nno kiba kitegeeza nti ababadde balina ebitundu 4 ku buli 100 eby'MTN tuba tugenda kubeera tulina ebitundu 2 mu bimeka mu 4 singa bannayuganda tuba tuguze. Oba ntegeerekesa kati awo ntuuse mu senior class. MTN ebeera kampani yonna eba ezitowa ebitundu 10. Okay? Ku bitundu 10 ebitundu 96 byaba South Africa. Okay? Ebitundu 4 byokka bye by'abana Uganda oba mwe muli Museveni ne bannabalanze manyiko kyawusimbiire. Okay? Kati olwaleero ku bitundu 496 ebiriwo oba kitwalira ku bitundu byonna 10. MTN eri mu kutundako ebitundu 2. 20% esazeewo ebitunde. Yes sir. Kye bayita okutwala emigabo ku IPO, initial public offering, kwe kuddira emigabo gyammwe ne mugitwala mu katale k'emigabo. Kati eggwanga liba n'obutale bw'emigabo nga bwe tulina obutale bw'embuzi, obutale bw'enkoko, obutale bw'omubuulo. Kati ne companies ziba n'obutale bwazo zitundirayo ki migabo. Ntegeerekese. Yes sir. Kati etutte emigabo gyayo ku katale. Okay? Yes, emigabo gyayo gizitowa ebitundu 2 ku 10. Kiba kitegeeza njagala kuza ku point yaffe nti bwe tubeera nga tubale tuyina ebitundu 4 byokka ku 10 nga bw'obwannannyini bwe tulina ku MTN eyitibwa nno MTN Uganda. For your information bagiyita MTN Uganda. Oba ntegeerekese. Kino kiba kitegeeza nti kano ka Uganda kitegeeza nti eno MTN eyaffe naye MTN eyaffe. Eddaga tuli bato twagiyitanga mama tata nange eno mama tata nange eno eyo tuyinayo ebitundu 4 ku 10. Ebitundu ebirala byonna 96 bigenda South Africa. Ntegeerekese. Yes sir. Kati ereese ebitundu 2 bannayuganda tubyegulire. Naye wano waliwo ekizibu nti bakkiriza n'abana Kenya n'Abatanzania okugula. So bwe tuloba tusobola osigala nga ne bino ebitundu 2 tubigabanye ffe nze ne Kenya ne Tanzania. Okay? Naye singa bannayuganda twenyigiramu olw'emigaso MTN gy'embalaze gyetugasa. Kati ate ng'ovudde ne ku ekyo esasula omusolo. By the way esasula omusolo baguli mu trillion namba.
ntegerekeza Yes, ate ekyo search koze ko research kukibaletera wano naye ye company mu Uganda esingo sasula omusolo omungi omusolo mumanyi bye gukola yes MTN yesingo sasula omusolo wano mu ggwanga lyaffe ne kuddako ndowooza Nile Special zino companies ezitunda emwenge naye MTN yesinga ntegerekese tugende maaso kati ebitundu binaabiri yes sir nze byenandyagadde twenyigire mu lwaki MTN eno tugi owuninge tubeere bannyiniyo tuleme ogikozesa nga tugikozesa n'ennugu si yaffe ate ya Museveni okay tufunye opportunity okubeera nga tugiinako obwannannyini singa bino ebitundu ebina tulowooza nti bano bannayuganda bannannyini MTN ye Uganda tebakkiriza bo kutunda ku migabo gyabwe baganya otundako kati nga MTN ebitundu binaabiri byegenda otunda ebijje ku bitundu 96 bye yasigaza okay kiba kitegeeza MTN ebadde eyina ebitundu 96 nga byonna bigenda South Africa tuba tusigaze ebadde ezitowa ebitundu 10 tuba tuyina 24% ebadde ezitowa 96 kati 96 nti bwojjako 20 tusigazaawo meka 86 86 86 eyo besigaddewo kitegeeze no 24% yonna tugitutte ntegerekese kati MTN South Africa ebeyinako ebitundu 86 tetuba tuyinako 20 mu meka 24 ebitundu bino 24 nga bw'owulira nti no bagiyita IPO initial public offering initial kitegeeza ekintu ekisoose oba ekitandise okay public be bantu ba bulijjo offering kwe kuwa offer okay mu luganda lwangu nti MTN etuwa ewadde abantu ba bulijjo omukisa okubeera offer gwe mukisa oba lwe lukusa okubeera n'obwannannyini mu MTN lwaki nyinyonyola ekigambo initial kitegeeza nti n'omwaka ogujja esobola okudda n'oluvannyuma lw'emyaka 5 esobola okudda neddamu neereeta emigabo gyayo mu katale kivula abagambye nti omulundi gwayo ogusoose okujja mu katale k'emigabo mu Uganda ntegeerekese kitegeeza singa ekomawo ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna oyinza okusanga nga MTN Uganda tutandise ogi owuninga ebitundu 5 ku 10 kitegeeza tuba tuzigabana olwo wakati olwo tutandise ozigabana nti amagoba gonna ge bakola ng'ogyeko bajjako omusolo ate naffe mu bannayuganda gatusaasaaniramu ntegeerekese yes kati awo nvuddewo batuwadde ki nga MTN Uganda kiki yasobodde otuwa MTN Uganda yatuwadde 20% ey'emigabo njagala mu following wano bulungi ompuliriza yes nawe kenyini njagala ogoberere nno njogera na cameraman gwe ngamba agoberere tunula MTN yatuwadde emigabo biliyoni 4 oba etunda emigabo simanyi olabayo zikakanyeeko yes MTN yaleese emigabo biliyoni 4 yes n'obukadde 407 owuliriza yes mu emitwalo 8 mu 8 mu 8 yes mwana mu 8 manya bayinza obbayo omuntu omukulu nga tamanyi kusoma namba ezo obuwumbi 4 obuwumbi 4 n'obukadde 477 mu emitwalo 8 ompuliriza eza Uganda obuwumbi tuli mu numbers mu emitwalo 8 mu 8 mu 8 mwana mu 8 obiraba bulungi yes kakati gino emigabo gye batunda emigabo gino gyonna gyenkanankana 20% gyenjogeddeko tisinga tugigula ne giggwawo ye 20% yaki ya MTN Uganda ompuliriza yes kino no kitegeeza oba batugambye nti buli mugabo wano ogumu just omugabo gumu
gugulwa nusu 2 shilingi shi kati wano ndi mu sente oli tubadde ku migabo kati ndi mu sente buli mugabo gugula nusu ebi waliyo omuntu atasobola gula mugabo ogwo waliyo omuntu omukulu ategeera atalina nusu 2 nziramu nga toddamu jali nusu 2 bubi nusu 2 naye golekako kwakuliza golekako kwakuliza ate lwaki muteni egamba ebintu byote tulina kye tuyinza bikozesa era nga kyekyamazima twagala nnyo tuguleko naye tetubyetaaga kuba kampani ekigitwala ku stock market eba enoonya sente ebeeko byekola ntegeerekese so nusu 2 bino bakugambye nti kale omwavu asembayo bw'asalawo okuwagira emuteni agula emigabo ayina okugula emigabo 500 owulira emigabo 500 bino singa tukubisaamu 2 tuba tufuna emitwalo 10 so omuntu atandikirwako asobola okukwata mu nsawo y'emitwalo 10 n'agulayo emigabo bimeka 5 ntegeerekese kati naye omuntu yeetaaga okumanya nti bwe baba batunda emigabo obuwumbi 4 n'ezigwamu omuntu ategeera aba yeetaaga omanya nti kati MTN enoonya sente mmeka kubanga mu kutunda emigabo tuba twetaaga sente ze banoonya zaaki bazze kutunda bafune sente babeeko bye bakola bongere okugaziwa ntegeerekese tebali mu kutunda butunzi nti baagala tuwa buwi okutunda emigabo kakodyo oba nkola ekozesebwa companies okunoonya sente eyongere okuinvestinga ntegeerekese kati twetaaga okumanya buli mugabo guba gwa 2 then emigabo biliyoni 4 n'obukadde 477 8 8 jiba jiri mu sente mmeka mpuliriza tugenda kuddira emigabo gino biliyoni 4 tukubiseemu nusu 2 mpuliriza tufune sente ze banoonya bwe nakoze numbers wano nakizudde na finds out nga balabi MTN Uganda enoonya sente eziri mu numbers bweziti neno obiraba bulungi bani nkyabira okay nalabye sente bweziti zino tukubisizaamu nusu 2 times 2 tufunye zino 6 1 7 6 9 600 zizo ngambani nazo tumanyi zisoma MTN Uganda eri mu kunoonya obuwumbi 8 905 obuwumbi 8 905 n'obukadde 561 mu emitwalo 7 mukaaga 9 kuba ntegeerekese ze sente ze yazze okunoonya ompulidde bulungi covid amalawo MTN eri mu kunoonya mufa abantu ba bulijjo eri mu tunoonyamu obuwumbi 895 mu obukadde 561 obuwumbi ompuliriza 895 mu obukadde 561 mu emitwalo 7 9 ze sente zenoonya mu katale ka Uganda okitegedde eyo ye MTN Uganda ekyo no kye kiba kitegeeza nti MTN yenkana ezitowa 20% gyetuguza ezitowa obuwumbi 895 oba ntegere oba ompulira kale mpulira buwulizi ojja biddamu obisome 20% ezitowa obuwumbi 895 okusa ku bwavu bwaffe ne ku byenfuna bwe bitambula
bandi badde banoonya omuntu omu n'agula 20% yekka naye tebasobola mufuna akwata obuwumbi 800. Okay, bandi badde baagala abantu 10-30 naye tebasobola. Kati kwe kwagala baguze $4.5 ez'abantu awo ebibiri ow'emitwalo 10 okitegeera bafune $800 obuwumbi 895. Kati kino ate kiba kiraga kino kitutwala ku buli muntu bulijjo yeebuuza MTN eno oba ezitowa sente nga mmeka. Kino kituwadde omukisa okumanya MTN sente zezitowa. Abamu badde mumanyi yabbe nene nnyo nga mumanyi ne sente zaayo tezisobola kubalika. Sikyo? Kati kino kyatuwadde chance ne bwetanditubudde lwakuba abadde bafollowinga online yazoogedde sente zezitowa. Ne tusobola okugenda mu numbers 20% eno yezitowa obuwumbi 800. Kati twebuuza ate 100% eba ezitowa eba mmeka? Bwebanga ebitundu 2 bizitowamu obuwumbi 890 kati ate ebitundu 10 biba bizitowa mmeka? Kitegeeza oddira 20 times 5. Oddira 20 times 5 ofuna 100. 2 bw'okubisaamu 5 ofuna mmeka? 10. Kitegeeza bino ebitundu 2 singa tubigatta ebitundu 2 emirundi 5 tufuna ebitundu 10. Okay? Era twagala kumanya MTN Uganda yonna ewamu ezitowa sente mmeka? Tuddira zino sente ne tuzikubisaamu emirundi 5. Oba ompuliriza? Oba ontegeera? Kutegeera. Bwe tuddira zino sente ne tuzikubisaamu emirundi 5, zino ze sente ze tufuna wammanga. Njagala numbers zino zibeeko we zisigalawo. Anyway, kampandiike wano. Zino ze tufuna. Naye zino njagalamu mba munsomerako. Nange simanyi zisoma. Olabayo? Yes sir. Bwe tuddira ziri sente ze tufunye obuwumbi 895 n'ezigwamu ne tuzikubisaamu emirundi 5, twagala kumanya MTN yonna ewamu ezitowa mmeka ini jeno gye baazibalidde. Okitegedde? Yes sir. Batulaga nti MTN eba ezitowa obutabalika oba bwe bayita obusiriivu. Mpuliriza buna ze bayita trillion 4 n'obuwumbi 462 mu emitwalo 800. Owulira? Yes sir. No, obuwumbi 462 mu obukadde 800. Obukadde laza 800. Owulira? Yes sir. Obukadde 800 mu 8. Yes sir. Mu emitwalo 800 mu 4 mu 8 mu 3. Okitegedde? Wambidde mu nkubuzabuza. Obuwumbi 4 latha 2 trillion 4 bwe butabalika 4 n'obuwumbi 462 n'obukadde 8 mu 8. Obukadde 8 otegedde 8 mu 8 mu emitwalo 804 mu 8 mu 3. Ezo MTN zezitowa. Kati obuteerega oli bw'aba asomesa just kuyitawo agamba bugambi nti kati MTN ezitowa obutabalika 4 ne biliyoni nga 4 ne biliyoni 4 mwezi gwa mu luzungu kye tuyita 4.4 trillion oba trillion shillings. Okitegedde? Obuwumbi obutabalika 4 n'obuwumbi nga 4. Okitegedde? Oba 406 n'ezigwamu bwe bakibala. Ntegeerekese? Yes sir. MTN ze sente zezitowa ku buwumbi obuna just ku buwumbi 4 enoonyako just biliyoni 4 temukyerabira ze twagambye no etunze emigabo biliyoni 4 kati awo tuvuddewo. Otegedde MTN zezitowa gwe twala kimu nti obuwumbi 4 trillion 4 mu buwumbi 4 tutambuliraawo. Kati then
ekibuuzo kitulaga ki nti bw'oba ogenda kugula 1% ya MTN Uganda batunda 20%. Naye kitwale nti 20% tosobola gyegulira naye walabye sente zaayo 20% twagirabye ng'etundibwa obuwumbi 895 n'ezigwamu. Okay, kati ku buwumbi twagalako kugulako 1%, twagalako akatundu kamu oba ntegeerekese, twagalako akatundu kamu tukiveeko ekyo kyonna. Tugenda kuddira zino sente, value ya zino sente zonna oziraba zino trillions 4 tukubiseemu 1%. Owulira? Tugabizeemu 100. Kino bwe tukikola twagala kufuna ki? Twagala kufuna 1% ya MTN ezitowa sente mmeka. Okay? Tugizudde nti MTN yonna ezitowa zino sente 100%, 100 ku 100 ezitowa zino. Twagala mmanya ate yo 1% singa mba njagala kugulamu 1%. Njigula ku sente mmeka. Kuba 20% zigisobola. Kuba nagirabe nga ya bukadde 8 ya billions 895. Kitegedde. Kati nze ate bwe mba nepikira 1% ku zino biliyoni 4 ez'emigabo nga njagala nguleko ekitundutundu kiramba. Bano abantu abasigadde bonna balwanagane na 19%. Onfunye? Yes sir. Tugenda kuddira zino tukubiseemu 1 tudividingemu 100. Enamba gye tufuna yeeno. Tufuna eno 44 6 to 80 088 and 483. Nti gwe bwoba oyagala kugula 1%. Yes sir. Oba ng'oyagala tugambe kale toyagala kugula wabula nga oyagala obadde webuuza omuntu ayina ekitundutundu kimu mu MTN Uganda azitowa sente mmeka? Tunula wano abeera azitowa biliyoni 44 billion obuwumbi 44 n'obukadde 628. Ompulira? Yes sir. Mu emitwalo 884 wali waggulu 1%. Kati wali waggulu otubadde wetwogera nti mu Uganda tulinamu ebitundutundu ebi 4 ku buli 100. Ekitegedde? Kati Museveni baba ayinamu 1% oba omugaga gwe bayita Charles Mbiire kuba oyo yamanyiddwa nti y'omu ku bannannyini MTN Uganda. Bw'aba ayinamu ekitundutundu kimu mu MTN yokka njagala nno mukwate no ennamba eno munyamba list mukwate biliyoni 44 kyokka yo mba mukoma. Charles Mbiire azitowa biliyoni 44 ng'ayinamu akatundutundu aka kamu. Ntegeerekeza? Mu MTN. Kati naye bw'oba oyagala kugula migabo kitundutundu kimu ku bitundu 2 byonna tobisobola naye oyagala kugulako kimu. Twalabye ng'ebitundutundu 2 bizitowa biliyoni 895. Kati bw'oba oyagalako kimu okuwenda kwata biliyoni 44 n'obukadde 600 oguleko 1%. Ntegeerekese? Uwa gye mbatwala mbavuga speed simanyi oba mubitegeera? Sejanga bazitowa sente. Obitegeera oba tuzooke tukomaawo? Tugende maaso. Tugende maaso. Endala ziriwe ndabe nenzannya byesaagala. So kati Charles Mbiire tumubale ti waba ayina 1% azitowa biliyoni za kyembadde nerabidde muza dola zino bwe tuziza muza dola aba ayina miliyoni 12 n'obukadde 3 miliyoni 12 n'emitwalo 39 mu kakaaga 39 mu kakaaga. Eno microphone ereekaana kugijjawe bwenti mbadde nkugamba mu kakaaga mu 691. Kati zino sente bwe tuziza muza dola omugagga ono aba azitowa miliyoni 12 n'emitwalo 39 mu 691. Miliyoni mmeka?
Tumiddeko mwenna abalina ekiroto ng'ekyange nga mwagala kubeera aba billionaires mu za dola. Tegerekese kati bw'oba otya nnyo MTN nti ngagga nnyo ne bakyawusimbire nti bannaggagga bw'abanga mu MTN yokka gy'alina emigabo buno bwe busente bwazitowa miliyoni 10 n'ezi. Ntegerekese abe tugenda omanyi mutera okulaba abagagga awo nga basomesa omwana nina omwana ono gwetera obanyumizaako MKBHD oba MKHBD oyo wa YouTube oyo omulenzi twenka n'emyaka azitowa miliyoni 8 eza dola. Kati kyawusimbira amusingako miliyoni ezi bwe tuba tumubalira ku sente za MTN zokka. Naye nga in reality kyawusimbira azitowa miliyoni zinga 2 bwe mbaserabidde okitegedde. Eza Uganda million dollars ali mu miliyoni nga 2-3 awo. Naye tubalire ku MTN abaana bazikola bukozi zino ku YouTube. Kitegedde ba PewDiePie bazitowa miliyoni zinga 2 ku YouTube nga tebagikoleddeko emyaka nga 10 gyokka. Tegerekeka. Yes sir. So kati enkola ya sente gwe mulembe yengeri gyekyuseemu nti omwana ali ku YouTube akola videos bya bulijjo naye ate bw'omulaba sente zazitowa avuganya n'owaffe. Ate ffe nno tubale tumukungiriza era wali abakubye endulu nti omusajja nga alina sente nnyingi biliyoni 44. Kati njagala tuddeyo kuba sazze kubanyumiza bunyumiza zino numbers tukomaawo. Yes sir. Kati tuzzeeyo gye twatandikidde. MTN njagala twashuminge MTN ina miliyoni 14 naye yegamba 15 ez'abakozesa MTN ku bukadde 45 obuli mu Uganda. Uganda tulina obukadde 45 bw'abantu badde okimanyi? Yes sir. Ku bukadde 45 obuli mu Uganda obw'abantu twabazirika 28 bayinesi 28 bakozesa essimu si balina bakozesa yanjawulo omuntu asobola obba nayo ng'agiterese nga tagikozesa. Kati obukadde 28 bakozesa essimu naye olwaleero obukadde 15 yes sir bakozesa MTN. Oluvannyuma lw'emyaka 23 MTN esobodde okuva ku kasitoma omu paka ku bukadde 15 onfuna. Yes sir. Njagala tukubitulowoozeemu mu mwaka gwa 2040 mugumu 240 njagala ompulirize wendi sir 240 gy'emyaka emeka si gy'emyaka era 2 kati tugatteko 243 njagala era gibeere emyaka 23. Okay? Okuva mu mwaka gumu luvannyuma lw'emyaka 23 efunye ba miliyoni customers 15 onfuna. Singa na wano tudabolinga budabolinzi nawo bwe bayitawo emyaka emirala 23 ejja kweyongerako ba miliyoni customers era nabo 10 miliyoni 10 n'ezi kitegeeza ze miliyoni za meka 3 ez'aba customers. Lwaki tubabala bwe batyo nti ne Uganda ebadde ne miliyoni 45 ez'abantu mu 240 tugisuubira ekitone nnyo ng'ekoze empola mu kuzaala kwayo egenda kuba ne miliyoni nga 75 naye ng'egenda kuba ne miliyoni 8 ez'abantu onfunye. Kati namba zino ziwera zitya ziwera olw'ensonga abantu begenda kweyongera. Abantu bwe beeyongera tugenda kweyongera okukozesa MTN. Ntegeerekeka? Yes sir. Inza ayogera wano ngenda kuba n'abaana 3 240 nampuliriza ayinza obba n'abaana be 7 naawe alaba video. Okay? Kati namba zino zijja kweyongera naye abaana bo bogenda ozaala bayinza okukozesa MTN bwekitaba ki kubanga MTN nene y'amaanyi mu Africa yonna oba eri mu nsi nga 3 onfuna. Yes sir. Y'amaanyi ina market share ate ne mu nsi esinga abantu abangi era yesingamu akatale mu Nigeria ndowooza yesingamu market share nene. Kati bwe begenda kubeera ne miliyoni 3 ez'abantu onfuna. Yes sir. Bwebanga olwaleero ebadde ezitowa trillions twabaze meka twagala ezitowa trillions meka twalabye nga MTN Uganda ezitowa trillioni 4 n'obukadde nga 4. Okay? Kitegeeza bwe yeeyongera
abantu abagikozesa naye egenda kweyongera obuzito bwayo onfuna era nawe twongereko bwongezi nti ebadde zitowa triliyoni 4 mu myaka 2 okuva kati tugijjeko 8 tugiwe kale nga 7 n'ekitundu okay egenda kuba ezitowa triliyoni zinga 7 n'obukadde nga 5 kyetulaga n'obuwumbi nga 5 nezigwamu awo okay yes sir kati njagala kuzaayo singa ogula 1% eri gye twabaze 1% ya MTN Uganda gye twabaze nti ezitowa n'okwata miliyoni zizo biliyoni 44 obuwumbi 44 n'obukadde 6 obukadde 628 yes sir MTN eno bwe yeeyongeramu naffe tusuubira nti neeno gundi egenda kweyongera 1% yo okay tugera kudira ziri zennyini tuzikubiseemu emirundi egi eyali azitowa miliyoni biliyoni 44 obuwumbi 44 ogenda kuba ozitowa obuwumbi ekitono nnyo 7.5 oba onfunye okutta obuwumbi 44 n'obugulamu 1% ya MTN olwaleero twogera ku basajja balina sente zaabwe naawe obeerenga kyalisimbiire mubeerenga muzitowa kyekimu mu MTN Uganda onfuna oli mu kitongole kya gavumenti waliwo abo abanene bamuhoozi tulina omwana ono atera okuteeka sente wano muowino bamuyitaani hamu okutta obuwumbi 44 obwo n'obuteeka mu MTN mu myaka 2 mu 2043 kitegeeza nze nina 25 ngenda kuba ndi mu 5 just obeera ozitowa obuwumbi 7.5 nezigwamu ntegeerekese yes oba ontegedde obuwumbi 7.5 kati ku buwumbi 4 bwe wayina oyongeddeko okitegedde awo wabi kati bwe gita emigabo bwe gifuna oba ontegedde kiraba kati tuddeyo ku muntu wa bulijjo njagala kubazaayo lwaki obwedda nsomesa awantu wano kati njagala tuddemu twashuuminge tukubemu akafaananyi tuve mu kugenda maaso tuddeyooko emabega nze naawe tetumanyi MTN we yagira mu Uganda yali ezitowa sente mmeka okay niira nze naawe okimanyi bulungi kitesobola kubanga yali ezitowa biliyoni zikuba yali ezzekola sente ntegeerekeka kiri teyina sente zezitowa ziri awo yajja kunona okiraba nga kampani endala zonna bwe zitandika gwe kampani gyomanyi nti yajja ezitowa akawumbi okiraba naye tubale nti yali emanyi kyegenda okufuuka ng'etunda 1% yaayo nti olwaleero 1% ezitowa miliyoni obuwumbi 44 naye tukitwale nti luli MTN yajja ng'etunda 1% yaayo kuba yajja enoonya ba investors kuba singa teyabanoonya bakyalusimbire tebaddi joyininze nekitwale nti MTN Uganda yatundanga emigabo gyayo 1% ng'egitunda obukadde 8 n'emitwalo nga n'emitwalo 85 owuliriza emitwalo gika 85 nga mu 15 MTN njisuubira oba njiteebereza nti bwe yali eseera nnyo ng'etunda emigabo gyayo 1% yagitunda obukadde 8 bukadde bumeka 8 olwaleero ezitowa gambe 1% oluvannyuma lw'emyaka 23 bw'oba ogigula biliyoni 4 mu mmeka obuwumbi 44 kati nze nkitwala nti erabika yatundanga 1% yaayo leka agitundanga obukadde 8 okitegedde singa kyawusimbiire yagula emigabo gino n'akwata obukadde bwe 8 oba ggwe singa waliwo n'okwata obukadde biliyoni obukadde 8 n'ogula 1% ye MTN oluvannyuma lw'emyaka 23 wandibadde okoze sente mmeka kiba kitegeeza oba wandibadde okoze obuwumbi 44 tegeerekeka tubugyewa tuddidde obuwumbi 44 bwe twafunye luli n'obukadde 62 mu emitwalo n'obukadde 62 n'obukadde 628
ne twawulako obuwumbi obukadde 800 okitegeera tuba tusigazaawo obuwumbi 44 mu emitwalo nga 4 mu obukadde 800 ntegeerekese tukize mu bwangu tukiteeke ku buwumbi 44 kyawusimbire yagula 1% obukadde 800 oluvannyuma lw'emyaka 22 yakoze obuwumbi bumeka 44 igwe aguze 1% ku stock market ku buwumbi 44 olwaleero oluvannyuma lw'emyaka 23 ogenda kuba ozitowa obuwumbi 75 oba ntegeerekeze oba okoze sente meka gabro 4 5 6 7 oba okozeyo obuwumbi just nga 3 mu myaka 2 ono mu myaka 2 akoze obuwumbi 44 oba ntegeerekeka ate nga tuwano tumubbye endala tetuzibaze njagala kukonkuludinga tugenda ku end kiriwo obudakyengezaako okulaga ono musajja aba akoze amagoba aba yakola amagoba mangi nnyo eyagula emigabo nga kampani eno ekola ki etandika nyingi nnyo sente z'aba akoze era kitegeeza naawe oba kugula wandibadde wakoze sente enki nyingi nakati bw'ogula okola naye tezenkanankana nabali ntegeerekeka kati era tukizera mu kutegeera okwangu singa gwe abadde atunda ku budde buno emigabo gyo wateekamu miliyoni 800 kati oli mu kutunda ove mu MTN otunda 1% yo ne bakuwa biliyoni zizo obuwumbi bwo 40 waliwo sitaani awo kati mbuliza ku taatawo mugambe nga mpulira taata MTN yajja mu 1998 ng'olaba kuba gwe wanzaala wali ludda wanga tewagulamu migabo mumbuliza walina mukulu okusinga bakyalusimbiire kati ekibuuzo ekyo tukikyuse tukizze ku mutabani wagenda kuba awezezza emyaka 23 mu 243 akubuuze maama waliwo ng'MTN egenda ku IPO oba mu katale k'emigabo mulundi gwayo ogwasooka kijja kitya nga bwe batuuza miitingi z'abannannyini MTN sikulabangako ng'ogenda ntegeerekeka ntegeeza ki by 2040 MTN egenda kuba weeri era ng'etuuza meeting ne bashareholders bayo ng'omwaka guggwako nga bagenda okugabana ssente kigenda labika kitya nga toyinaamu migabo so message yange eri ba young entrepreneurs mwandibadde mugula emigabo gino kubanga tewali kyakwekwasa kambawo ekyokulabirako ffe tubayita mugule emigabo mu Amemiras mu kampani zaffe ezitandika temukkiriza lwaki mubuuza ebibuuzo bino wammanga biringa 7 ekisooka gwani ng'ekituufu nange sobola kwennyonnyolako nzaani kampani eyo gy'oyogerako eri registered nze wenatandikira okunoonya bashareholders nga sinaba nakubeera registered kampani eyo eyina ebitabo mukola amagoba genkanaki nga temuninayo naka business nakamu ku ground ly'ettaka oba mu kifo we muli nga temulinawo ka business nakamu okitegeera ne mubuuza kozi ani agikulira bagenda olanga akavuka ka myaka 23 kibuka Ibrahim nga ako tekazizze mu kwana ntegeerekeka ng'omala obuuza mugenda kukola ki kuzimba amasomero kati tulina mu lockdown era amasomero tebikola ompuliriza oli naawe n'omugamba myaka 10 tujja kuba tukola nga bwompadde obukadde bwo 5 nti sobola okuwaamu obukadde 10 ziba zizadde naga mwabatalina nti mwali mubikozeeko nti ongambye nti essomero lirimu abaana 10 kati myaka 5 lijja kuba lirimu 2 nga temunaba na kutandika nga ngula nti egyo emigabo then ensonga ey'okubiri olyaga kale mbiwulidde onfaananikidde okuba nga oli mwesigwa naye sente nnyingi obukadde bumeka kadde buna sente nyingi naawe okimanyi nkola mu kiyumba sirina bwendi nti nti
kakati ebibuuzo bino tubikyuse tubize ku MTN. Gwani MTN Uganda from South Africa. Okay, mukola biki? Tudiringira amasimu, tutunda amasimu, tutunda airtime, tutambuza sente, ompulira mubeerawa Uganda yonna districts ana mubiri wonna tulinayo branches. Okay, ani akulira CEO vani biki muzungu mumundoza mumanya abazungu nti baba baddala tekyo nakyomba wane mubamanyi muzungu yajikulira. Okay, mukola ku magoba fake company esinga okusasula government ya Uganda omusolo omungi. Okay, fake company esinga okusasula Uganda omusolo omungi. Muli mu business ki? Tuli mu business ya masimu. Mulemego tuliko gwa internet namwe mugulaba tetukyaddayo. Buli nako simu tweyongera kwetaaga mugaso gwayo. Okay, kati ekibuuzo kyange kiki ekikugaana okuinvestinga mu eyo company? Then ndi mwavu sina sente, omanyi omugabo gwa nusu ebi kankaddemu kano emirundi egi 5 omugabo gwa MTN gwa nusu 2. Omugabo gwa MTN gwa nusu ebi emitwalo 10 otandika. Omugabo gwa MTN gwa nusu ebi emirundi emeka ngambye 5. Omugabo gwa MTN gwa nusu ebi emitwalo 10 ogulayo emigabo. Ekisembayo omugabo gwa MTN gwa nusu 2. Osobola okugula omugabo gwa MTN. Okay, emigabo 15 emitwalo emeka 10. Emitwalo 10 tutero gisonda mu charity, tutero ziwayo nga wali wafiiriddwa. Emitwalo egyo 10 tusobola ogigabira girlfriend boba mulenzi. Okay, emitwalo egyo 10 tusobola ogiwa boyfriend nga tubakuliza zi birthday. Ntegerekeka? Yes sir. Emitwalo 10 gisasula omwezi gumu ogw'ennyumba. Kati jefiirizo ziweeyo oyige. Bino byonna obwedda mbyogera naye nga tolina ky'omanyi ku kye bayita migabo. Tomanyi ku shares, ofunye chance MTN eze osobola okuyiga, bajja kuweereza nga message emigabo gino bwe gikola ki, bwe gitambula. Gende mu maaso sinnamaliriza. Ensonga yange lwaki njagala young entrepreneur ogula emigabo gino ensonga ey'okubiri. Ekisooka nkyogera lwa nnugu nti omuze temwagala kutugulako ffe. Kati mugule ku MTN temwina kyakwekwasa. Ntegeerekese? Temwina kyakwekwasa, buli kimu ekirina ku ground eyina ebitabo, eyina abagimanaginga abalungi, okitegeera. Kati ensonga yange ey'okubiri ate eno yo njogera mu bulungi. MTN ye yaffe. Bino si byakusaaga tuve mu kulimba. Eggwanga liyimirirawo ku musolo. Okitegedde? Yes sir. Government esinga kujja mu MTN. Ekyokubiri government ye yagikase no gikaka eteeka emigabo ku katale. Omanyi kitegeeza? Baagaliza bannayuganda nabo babeereko n'obwannannyini. Balaba ssente zaffe zifuluma zidde eri. Okitegedde? Kati ate temuwa mukisa bannakenya. Bannakenya baatusinga otegeera ebintu bino. Basobola okugula emigabo ne bagimalawo. Okitegedde? Yes. Temubawa mukisa. Eno ekyasi gye tuyina tutwale emigabo gino tujeddize. Ntegeerekeka? Yes. Ensonga ey'okusatu, waliwo abantu abalina propaganda bagamba stock market ya Uganda ebadde tekola bulungi. Okay, abantu bagula emigabo naye ate ne sente ne zitavaayo. Nga business zonna business ezimu zikola endala ne zikola loss. Katulina example etali nnungi bagita Sipula. Eno eya mukulu Katongole Quality Chemicals. Tebadde tekola magoba, abantu bagula emigabo ku bbeeyi naye kati giri wansi. Nekiri self-explanatory. Sipula ediringira mu ddagala lya birime, ebirala oba ediringira nnyo mu lya siriimu, yadiringirako nnyo mu lya siriimu. Ne kati abalwadde ba siriimu bakendera bukendezi tebakyeyongera. Ate eddagala olumu bafuna lya bwerere okuva mu bweru w'eggwanga. Kitegeeza Sipula alina competitor wa ddala. Okitegeera? Then n'eddagala ly'ebyobulimi lingi eriva ebweru w'eggwanga. But MTN Uganda ne competitor abaddewo agenda. Yagenze Africell. Ntegeerekeka? Yes. Airtel era egobyeko naye tennakisobola. Kyokka ate abakozesa amasimu bakyeyongera buki? Bungi. Kati gwe bw'oba olowooza nti no omukutu omupya gugenda kujja mu Uganda gugobe MTN, mingi egizze ne zigezaako MTN n'eremerawo. Kitegeeza ki? Nti ate ye MTN tusuubira nti igenda kweyongera bweyongezi kukola ki? Kola magoba. Okitegeera? Bonna statistics tewaliyo kiraga MTN wegenda kugwira. Era nange mba nkutya
bw'otya okuinvestinga mu Mirrors etayina yadde 10 ku ground naye n'otya n'okuinvestinga mu MTN ate company yekulembedde kati naye ate nawo n'oŋŋamba nti eyo company mu myaka 2 okuva kati egenda kuba teriiwo bw'eba company mu myaka 2 egenda kuba teriiwo eriwa gy'osuubira egenda obeerawo kuba muyinza osanga omuntu omwononefu ng'agamba MTN ejja kuba teriiwo oba bwe nnateekayo sente zange ate ngendo tuuko zijjayo ng'era nzijjayo emitwalo gyange 10 ku MTN Uganda. MTN, this is a big deal eno big deal ku MTN okitegeera. Yes sir. Omuntu yenna yaninvestinze mu MTN ekisembayo ekyokusatu stock market yaffe ebadde wansi akatale kaffe ak'emigabo kabadde wansi. Ffe nga Young Entrepreneurs ebiroto byaffe kugenda ku IPO ye Uganda naye tukuze tubisoma mu America, South Africa kati tulina omukisa nti kizze tutegeera. Okay? Naye katale kaffe kabadde wansi nnyonnyo abantu tebettanidde kugula migabo naye ensonga eri kiriya banks company ezibaddeyo za banka of course abantu batono abettanira banka kati ate banka bwe bayeetunda emigabo ani anaakimanyaako. Okay? Ebibadde bibyo bya quality chemicals tebabimanyi naye kati eno simu. Okay? Yes. Era MTN Uganda bwe yagenze ku stock market akatale ne keedabolingamu emirundi egi ne keekubisaamu 2 kitegeeza kitufunye opportunity singa twettanira emigabo gino gigula ne company endala okuva mu nsi endala zigenda kujja ziwanike companies zaabwe bazireete companies zaabwe mu katale nga naye bw'oyinza okujja wano ebintu byo bitwale Nairobi kati ne company endala esobola okuva e Nairobi oba ereete ejje etunde emigabo gyayo mu Uganda ng'etegedde kinti emigabo gye Uganda bw'ogiteekayo bagula naye bwe bagireeta tufunamu tufuna obwannannyini ku companies ezengwira ekyo kimu ekyokubituba tuzijjako omusolo akakatale bakajjako omusolo ng'erabolaawo bwe bajja emisolo ku butale buno obwa bulijjo onfuna nnyo. So twandibadde twettanira ekintu kino omuntu yenna ayagala eggwanga ly'okkula kino ekintu kitukwatako ffenna then ekisembayo omwana yenna akula guno yebadde kyansi yaffe tumanye nti waliyo ne kye bayita okutunda emigabo empaka zonna bulijjo zetuwulira ziba za mipiira za byakuyimbayimba okitegeera katufunye opportunity eya competition oba empaka ezikwata ku mukozi wa business ensi eno gye mulaba etambulira ku business naye abantu abasinga business ate kyekiringa ekyebbali by the way kyekintu kye tutwala ng'ekitono okitegeera lunaku tulumalako tunyumya mipiira byange kuyimba biki business ne tuwogerako katono kati tubali tufunye chance egenda okusisimula abaana naye akole ng'akimanyi nkola kutwala kampani yange ku stock market. Lwaki bwegenda ku stock market lwaki omwana ono alwana nkikulaze nti omusajja ono yagula shares ku millions 8 company bwegenda ku stock market bwe budde bwo obw'okukungula akungula ne billions 4 oba ntegeerekese. Company bwegenda ku stock market bano ba ale investors abantu abagiteekangamu nga teriiwo abakkiriza ne beegata ne bagiteekamu bafuna nnyo. Era mu nsi z'ebweru companies ezo awo abantu bafuukira ba billionaires tebafuuka ba billionaire nga company tenagendako ku katale ka migabo naye olunaku lwegenze bweti bagaggawalirawo kubanga baddira ebitundutundu byabwe ba owninga ne batundako n'asigazaako ate n'atunda nako n'agaggawala. Kati ffe mu Uganda tekibaddewo. Uganda ennamba eri mu companies 9 ziri ku stock market oba onfunye naye singa MTN eno etunda ne bagigula mu bungi buli mwana agenda atandika okuyaayaana okugenda wa ku stock market. Nese ekyo kyokka tukolera ggwanga bw'ogula ojja kufuna MTN egenda kuba profitable. Lwakwafe no mu Uganda tutulina ebyo bya short selling nandibadde ensiba MTN egenda kubeera profitable tesobola kubeera mbu emigabo gyayo gigenda kuba wansi. MTN 20 years from now egenda kubeera bolinze sente zaayo kitegeeza bw'oba wateekamu emitwalo 10 ekitone nnyo bw'oba ojjayo sente zo mu mitwalo gyo 10 ojja kujjayo emitwalo ago 3 ekitone nnyo oluvannyuma lw'emyaka ameka 23. Kati oba owulira ng'ezo sente emitwalo 3 ntono nnyo era ziba zikusaza oba tolina kyofunyeemu
gendo zigulemu olugoye tulukusabe emyaka 23 tulukubuuze gye luli kubanga oli ayinza kati era kati awo mba nkoze eki ne bwenzirya okay kati oba oyagala okitegeera emitwalo 3 gikubisemu emirundi 10 kyentegeeza nti ke kakadde oba waterekayo kakadde times 3 oba oyinayo obukadde bumeka naye wakwata sente n'oteekayo n'obivaako tokyayagala kumanya tolondoola teri kyokola kirala byo bali mu byekola byokka ekyo kye bayita okuinvestinga oteekayo sente zo gwe n'obivaako eno ne beerimba mbu balima ne balima emboga zaabwe ne beemoola n'ogenda kubanja ntegeerekeka kati ate ayina miliyoni 5 mwina sente mwina miliyoni 5 miliyoni 10 muziteeka mu butaka akataka kano myaka 10 kaba kazitowa miliyoni 2 kwata miliyoni 10 oziteeke emigabo gya M10 olabe sente z'ogenda okuyikuba nga toyina kirala kyozitaddemu tegeerekesa kati njagala muntu angamba nti nze ndaba wa M10 egenda kuba etubba nze Kibuka Ibrahim nayanza neyazeege mbaagala nnyo